Shafika olabde nsitanga omuntu oyaye ladies and gentlemen mikwano muba muyingiddewo with a stress free program abadana batula with me nga Miss Kavi Gloria nakazi nanyi maaso nanyi bintu nanyi kalina omulamba mwatika eyasituka ko ABS TV message ziri wano bananga balaki abembale muliyo abembale babuuza batya no tombuzabuza kodeyo abo bamuna mulembe abefuliyo abantu bembale mu ikwano munamba tumiddeko mbawereza kayimba kati omwezi guno gwe tulimu gwakusala mbalu jo naise ku bantu wa mu town abasajja nga bekweka buli amayiti nno wembale nga teyasalibwa kadodi abadde bamunonya bubi nnyo naye nga bali mukwekeka abaana bajja nga batandika omuzibira abasajja badduse ekikumi munnange bwoba oliyo goberera ebyobuwangwa bwoba amayiti nno oli wembale genda bakusala akadodi guno omwezi gwe tulimu omwaka 2020 era ya kusala kadodi even numbers biliona mukaga ezo zonna jakusala kadodi naye mkono babuzaako mwenna mbanyingiddeobenanga kwasaganya tulinamu omulamu ogw'olunaku olwaleero ogugamba gutya omulamu ogw'olunaku olwaleero ogugamba nti amasomero mangi agaggaddwa olunaku olwajjo oba mu wiiki eyo ewedde amasomero mangi gaggaddwa because of coronavirus amayimirirwana abaffe bonna baggaddewo abantu b'omu New York yonna basazewo abasinga amasomero gaggala ebintu byennyini ebyebbeeyi ebivuli byonna byaggaddwawo lwa coronavirus bannange kituukeko mu Uganda agaffe nago bagaggalawo because of coronavirus oba baleka abaana basome kubanga school fees abazadde ziba zibamenya please ogenda kwera nga osindikira SMS oba voice note ku 0782601434 twala tukikwasaganya naye nga mikwano asasula nkubuzizaako nnyo South Africa nti ogamba otya nemboza ku Muhammad ogamba otya mu Canada webale kikwasaganya bananga abantu beyona aba streaming live tubabuuzizaako nkubuzizaako Rita ogamba otya Rita Mlasi nkubuzizaako webale kikwasaganya bannange bangi nnyo mikwano ababeerako Nyanya Mariam nkubuzizaako awe Canada Nakazi ogamba otya Naalongo Nakazi nembuza ku Naalongo Rehema ogamba otya Naalo Namagoma bannange mwenna abagala ABS TV abagala Gloria abantu b'Busoga saidi nkubuzizaako nnyo awo Katale Musoga muna nkubuzizaako naye nga jabawo nakayimba k'Abasoga yo sibatuuliridde bagamba nti Gloria okubaza wanoka ez'Abaganda era tukubye ziri nazo bw'obeera mikwano nga muli mu gundi ez'enjawulo ebitundu eby'enjawulo abaana Abasoga ab'eggulu biki tuzikubanza sisaaga mu kintu kinatalenga kuba nenga zina wangi Sichirisa soko gawa kayimba anange before go to kayimba tukoze ne bana bawala Gloria tukoze ne Angel embaga kamera roba wala be bansetinze sagala mwewunye bawala be bali mu studio tina Shafiki wali ne Regan Rich Ntale be bakikwasaganyiza olunaku olwaleero bannange bebigalo nkubuzizaako nnyo erinnya ndirabira so konsabuli yawo akayimba ate tukikula buto nange kyenkoba akayimba kabasoga nnyo akayimba ka gospel naye nga bwobanga oyagala okuwuliza ennyimba ngeze za gospel ng'ozeetaaze genda mu Voice of Believers every Sunday ku ssaawa 2 ez'okumakya with Joan Muhabwe naye nga kyonna kyekiri mikwano kyakugambe nti bwe neyeetaaze okubeera nga ojanjabibwa osobola ogenda kewa Sheikh Dalausi akulombera ku dua ku namba ejola ku screen yo not 700 98 93 ajja kubanga akikolerako bulungi nnyo Sheikh Dalausi gwalina abaana abalwadde gwalina ensonga ezitali zimu mukubireka era nga akikwasagana naye nga mukola General Skin Solutions abagala okukola skin ez'enjawulo oyagala kudduka oyagala kweruka oyagala kufuuka brown oyagala kufuuka purple osobola bakonako ku 07044203 Beba Skin Solutions basangibwa bajja kubanga bakuulira gye basangibwa ku 07044203 abayagala okujjako bukonzi bajja kuba bakikwasaganya kale abajjala batula olagala sawa nekugula omuziki gwa tukusensala
tetwawula mu mawanga mweno program bw'oba musoga saba ennyimba ze z'abasoga bw'oba mugwere saba ennyimba ez'abagwere bw'oba munyarwanda saba ez'abanyarwanda bw'oba nabweggulu saba ez'eggulu tetusosola. If you are there people watching from Gulu from where every part of Uganda gwe saba oluyimba lw'oli alweyagala oba lutoolo tujja gatoolera oba lukiga tujja gakigija oba naasima nnyo amanyakole tujja ganyankola kyonna kyekiri kijja kugwa naye nga twakugambye nti Uganda mwagala nayo ebeerenga eggalawo amasomero nga balala bakoze oba nedda because of coronavirus efuuse ekizibu efuuse ensonga buli wamu amawanga bangi abantu bafa abantu balwadde abantu abatali bamu bafa abaana bato abantu abakulu abakadde most especially emyaka 5 okudda wansi okudda waggulu 8 100 abo bebasimu ennyo. Hello ono andi bubi babatanta. Hello ogamba otya sei kirekaneka abekireka muli mutye oyogera luganda luzungu mbadde manyi luzungu nti kammale okwetereza yogera mukwano tugende mu maaso obadde oteesa ki? Hello kale kuoli naye toyogera. Okay, let me give a chance to other people. Mama Chakoba tinange chenkoba oyo Chakoba hey abantu beidinda abantu beiganga abantu bekamuli akayimba akondooza kabakolede ekyenjawulo nti kyekyo. Hello waji sebo Gloria waji Atetoliko ate kwendi tompulira tondaba zokubireyo luyimba byantendaawo gwani arafa okuva nansana mwana nansana kasooke nkubuuze kati coronavirus tukoze tukyali mu Uganda abasobole bagaggalewo oba ebiteekisa naawe muli baddugavu temukatya Part of Africa, Uganda. Muli watabu. Alright. Kayimba tuja kanonya. Kayimba kahaji wa hajati. Sorry hajati wa haji. Tena wampane ekujumba inge. Okay, tuja kanonya mukwano tofaayo nenga abakuba mukyali awo tulina abaana bagize dda abaweereza voice note zaabwe wano ziri wano zitudde okamba otya Olimba bwe bayita yalamaya ono Patricia Mutungo badde ngamba banange ng'onyumya omanyina amazina gonna amasoga amagiso bw'oli muki nkuziniramu agewamu Olimba bwe bayita yalama nalino from Teso Yalama from Teso yalama oba yalamirawo hey olina akayimba ka yalama nako tukazire yalama you guys have yalama wasirikira mama hello wanje mojogera pala banange oyogera mpola bannange ate obanda ompaanye bulungi naye ala mwana g'obutyenty budde ndikukisi bwabasinga negula amasannyalaze gaffe gagenze kati sikulaba nakulaba otegedde oti simanyi na mulamu waki gwe tuliko sweetheart naye nga boozinye nnyo bwe ndabye amazina ogasobola naye mpaayo akayimba ka Irene Matovu nsambira nyuma nga jjanzi omulabye ayagala okunsensebula amazina onagambye nti nze Flower webalekuweereza I love you so much I love you too dear girl onagambye nti your business is the best on ABS TV. I love everything about you. Hey, ABS. Mukwano gwani, you didn't tell me your number. Oh, bananke. Wama soko bawa kaimba
amaze nga kyenkyebulwe amongst you tired. Oh, nangera miss calls. I love you guys. Wamma kuba badana batalina kyalaga mukwano kwena program abadana bangu ndaga wa mukwano. Terera tukube ekintu mitabo mabebi nakusomako wenamanyira nti nakulabako luli. Hello! Mikwano tuba tuyingirewo n'omuyimbi waffe. Mikwano gonna ali eyo ng'osobola okuyimba oba ng'oli muyimbi tekigana kujja waneno kukyala ne tubeera nga tukubongako tukube ennyimba zo wano ku ABS TV jangu oziwandiise ennyimba bazikube. Ogamba otya ssebo? Gyendi ggulo. Twalisa okukulaba. Naye ng'oli muwanvu. Nze simanyi lwaki nkyazannya abawanvu bandi. Haiti yange ogirawo otya? Simbi. Tujagendera awo. Haiti yange simbi olimbye. Ninga mukolera bakubuuza kuba tulaba. Muli mutya abawagizi bange, muli mutya amannya gange nze Recover. Kawempe gye nsinga okikubira. Recover. Kawempe side ki? Kawempe Lugoba, Kawempe Maganjo, Mutinda. Kawempe Ntinda. Kawempe Lugoba, Kawempe Maganjo. Kawempe Lugoba, Kawempe Maganjo. Abantu bemba Kawempe mwena tubabuuzizaako yonna gye muli wano ku program abadala batuula ate olaga wanga tukuba omuziki ogusandawula ensi yonna. Kyekikuleese ku ABS TV olunaku olwaleero? Ekindese ku ABS TV olwaleero nzize banjulira kayimba kange ako kanakusomako. Nakusomako mu bitabo. Ne ku mawulire? Nakusomako mu bitabo. Nzize kanjula ku baagizi bange. Tuzokka sabuukulula olunaku olwaleero. Tusabukula ennyimba z'abayimbi empya oba mutono oba munene oba mumpi oba muwanvu tetusosola tuzisandabula busandabuzi ono ku ABS TV. Nakusomako mu bitabo akayimba ko kadde ka analogo myaka gireba kaaguno 220.com akayimba ako naye ng'osuubira kubeera n'obuyimba bumeka? Akayimba kange ke kakasoose mu industry ya music. Akasoose mu industry ya music n'okakola ate n'okufulumya ne video ng'olina ssente. Abayimbi abasinga asooka kukola ennyimba nga 10 n'abeerawo nga tafulumyangayo yadde video anoonya ssente za video zibuze. Ani akuteekamu ssente? Sirina nteekamu ssente naye muganda wange Chucks akola ABS tomala kwatirako naye nga sina Chucks alina ssente mpitirivu Chucks tuwe ku ssente bwewanga osobola oteekamu ssente n'okola video gundi bagiyitaani yakola video eyo? Bamuyita Venom Events. Chucks mpa ku ssente obanga byonna ebyo gwabikola. Manager si ye manager anyambako. Akuyambako bwe mutyo bw'omala otuukayo n'omugobera kuli nti nayize tolina kye wali onkoledde twakolako ku ndagaano saagala kumanya abayimbi. Sisobola nyambye kinene nnyo kuba ye yanzuula neyanzuula ekitone kyennina nagamba kanjira nkuyambako paka bw'olifuna manager. Eno esibola kuba tulaba otandikire ku mukyala n'abaana b'olina ewaka abaana b'oweerera byonna abantu b'olabirira ewaka. Bannaaye amannya gange nze Recover. Bane nsaba buwagizi bwammwe kansooke ntumire ku maama wange Naalongo Sophia awo ekawolo ak'omusawo ne baganda bange bonna n'okusingira ddala bawagizi bange. Nsaba buwagizi bwammwe mwagale music wange music nakamutandika n'endowooza musobola. Webale mama w'abaana siwulidde bw'omutumira n'omukyalo. Mama w'abaana sinnafuna ale sinoonya. Alright, akade kukake katusalako with me the Miss Kavi Gloria na kasi na nyini manso na nyini kabino mambe ya situka bwetu tuchikuba Monday to Thursday na tuchifa bakula wano ku abadano batula netula mchala jolaga bano kuluna mukwano mujja kuterera nenga mikwano wetu tewetuchikoza unako lairo tewera biragenda Sheikh Dala usikulombera dua wali mkono seta tuwabagambe mwamwe na abagala ebisiga ebirungi abagala okola skin ngene ba skin solutions baja kubanga babakolako mu ngeri y'ettabu abayina ensusu embi abayina binnamakula abayina konze ku 0704 604203 nabagamba abeetaaga ettaka ku 0752349730
0752349733 tubadde ne baana balawala mayiga kamera balabi baana bawala Gloria the angel babadde bayiga kamera tubaddewo ne Shafik wali mu control room ne mwana mulenzi Regan Richintale mwana gwe sabula akayimba ako tuve wano